choba okula kati bino bya kususo tegera genda wa minister nachuwala chinjwali otukawo ngambe ntusewo okuba chifana ingo liko office ye obabuzo bagambe chenjagalo ompe wano ngasikwanga ndewa the next 10 nachi golo zambuno sina sentence obala sindi nkugambye netaga mwana okuje kwa kwangaza obukambwe sagala kumanyira akamanyira kama kose mbwa manyo tewali kumanyira. It is the final channel B in the know. Ebiseera ebisinga wabeerawo ensonga z'ofuna n'obeeranga naawe olina okuziwa ku balala. Nina WhatsApp group gye nabaddemu bwe nafunidde ensonga zino. Nga mwana muwala ono Nakigozi Elena ayagala mwana we atuuse buli wamu okulaba ng'asobola ofuna omwana we naye nga kikyagaanye. Omwana ono yamuleka alina emyaka 5 nga kati kiteeberezebwa nti alina emyaka 13. Waliwe chigambi bwanti omwana alabika yatwalibwa mu kigo kufuuka mu sister na yenga ate mama we si kyayagala. Simanyi mama kyayagala omwana afuuke. So ensonga mpanvu kyengenda okukola ngenda kugatira amaloboozi ag'enjawulo genfunye okuva kwa Nakigozi Elena era nkuwe ku bintu ebimu nga ebibadde bijja bitambula. Waliwo muganda we gwagamba mbu yalekera yabadde alina okumufunira omwana, waliwo abamuliddeko ssente, waliwo ebintu bingi. Naye kati ndowooza ensonga zino tulina ziteeka ku platform nga Final Channel, mumuwe ku magezi, we ziba zisobodde zituuke ne wa minisita Nakiwala Kiyingi, kuba manyi ku nsonga z'abaana omukyala oyo abadde ayimiriddewo nnyo ekisanja kino ekiggwaako. Abadde ayimiriddewo nnyo, tetumanyi oba n'ekisanja ekinajja anaaba akyali minisita ng'asobola okutaasa, naye yeye naye n'anaabeera mu ministry eyo. Asobola okuyingirawo okulaba nga ataasa omwana wa Nakigozi Elena. Yensi bwetyo mwe kitambulira. Omwana akuze, olowooza esemba mulera nga ayenkana atya? Yakobo mulera nga alina emyaka 5 kati omwana ali myaka emeka kubanga ni omwana ali nga myaka 12 agenda mu 13 kitufu? Yakobo mulera nga alina emyaka 5 kale maama kangwagaliza olunaku olulungi kati Nakigozi waba amanyiwo ajja kujja omutwaleyo kubanga omutima gumukakkanye nnyo era bw'anaawulira bino kuba alibadde biwanvu nnyo ne ssente zaomwana mulamu naye bamuliddeko ssente nnyingi bamuliddeko ssente empitirivu nakati essaawa eno omuzibudde buzibuzi maaso ensinga sinyangu nga mwe muli bulaza we famire ye abaali badde baganda ensinga sinyangu. Kati bwe baba bamukuwa lwaki babadde bamusaba ssente essaawa ya leero lwaki bamusaba ssente empitirivu bwe zityo okutuuka ku ekyo ali ssente nnyingi ezimuliriddwako. Kale maama kankwerekeze we bali kwogera nange bulungi. Kale nyabo. Kale bambi. Nakigozi Elena tata wange ye mugenzi Samuel Kiwenjula mutabani w'omugenzi Zaakayo Basomba ebuzibazi Banda Busujju. Tata wange yalinga akola mu Coca-Cola nafa era yafa ebintu bye tategeera bulungi naye nga yandeka ndi muto nnyo nga nnyina emyaka 6 yandeka mu kibiina kya P1. Nefubako famire nezinkijjanya naye jjajja waffe omusajja aleka ettaka ne tatange yali alina okufunako naye nkwakasa mu baana bonna baagabira batata baffe bonna ne tata waffe omulala bamuyita Sebaggala Williams abeera Lakai abaamanyi obulungi ensonga zaffe lwaki nzitadde mu public waliwo ssenga wange abaali balaba agataliiko nfunfu mu 2013 bamusalako omutwe n'omwana era bya nsonga za ttaka. Brother wange Mivule namulekera omwana okusoma kwange sikubanyonyodde naye mulina okimanya nti kyo kyeyalinga empeerera. I got pregnant when I was in S3, I gave birth when I was 17 years. I decided to leave everything in the hands of God. I said, okay, this is done. My daughter, I have to look for the money. I had no option. I went to Oman. I left my daughter with my aunt.
But I always leave my daughter with my friends. I don't get any problem. But because I know this can happen, I was like, let me leave my daughter with my aunt. But I said, no, now my aunt, when I left Oman, I came back when I'm very sick. I was not working like her, Kadam, the way how she want me to work. I was sick. She chased me away from his house. He told me I stole her money. Now, she put me in the garage. Where at the garage there is a car. The guy is called Godfrey. He's working on Bukede TV. He knows this. If I'm a liar, you contact those people. Then my aunt, he went from the garage, he chased me away from her house. And it was night. I was walking on the street. I met my brother, Mivre Enoka. You know, my grandmother, she passed away. If my grandmother, she was there, Najemba Aida, all of this could not happen. They see she has passed away. They used that chance because she has been my mother, my everything, to take my baby away. And I have been giving a lot of people money to look for my daughter. Now 3 years. Whoever ate my money, they keep quiet. I said, people who ate my money, I mentioned them. Nenzizako, brother wango na sembie yo mulala. Nemwa akaka, namubuza sente mikezi sugulu kwa. Nangamba kakade, mangamba kakade kagenda kumula. Nchile kakade kamala, nika muweleza. Muweche nyi nangamba, nsambu yekola. Nemugame nsambu, nangamba, nemugame nsambu sijaji kwa siri musiru. Nkwade akakade kakoze chi akakado kamanje chitegeza ataduko gendo ngamba nsanvu ndikechi chamu banduka kati gwenenso kane mu blocking ne mu muzane mfuno omulala ne mtu manako labia kola brotherangi eh yasobodo tujira yoga na amazi magemba gamba kwana gamba sigenda siba bano bantu kansindiko mtu omulala gamba batu sindiko mtu e Masaka ne mfuno omulala gwensobodo tumagende Masaka ne mutuma nagenda bwe yagende Masaka byebe byanziriza nti omwana ali ne ba father bagenze kusaba kitambiro kya misa mbu father dungu ngabwe mubiwulira mbuza amateeka gakola ddi lwaki mubeeranga temwagala kumanya nsonga ze byebyo mubufunze kakati sister tutuusewo naye nga tugenze otuukawo ng'olwedde baakozedde olukiiko nga baatulinze dda kubanga ndoza Nalongo olwabakubidde wali bone beteekateeka nga balowooza tujjira ddala gyeddene tugenze otuuka wali nga baatudde dda batulinze kati ffe tuvudde wano ne kyamaani naye n'akuŋŋaanya vayisi n'akuŋŋaanya eje ne tugenda ne poliisi yaffe ne tubatuukamu wali nga tetumanyi kikibaddewo naye nga kibadde nti ate wano wano we batusindise ate si evileji ye ng'ono si yatwalawo kati ate ye agenze otuuka eri nga bali ate nabo oledde bataddewo dda olukiiko lwabwe olutuuse wali nga banyambalira naye nga kirabika omwana ye simulabyeko naye nga abadde za father yamututa alabika abeera ne father okiwulidde kubanga amasimu gonagona agabadde gamukubirwa nga kirabika nti abadde alinewa ali ne bishopu bishopu w'ekitundu kati munange tubaddewaawo kyamaani n'abalala era nga olwedde bo information erabika gye baabadde bafunye nti tubadde tuzze twala mwana kubanga era nange tugenze otuukawo nga ne poliisi nabo olwedde balina poliisi yaabwe nga tuli awo ne batugamba tulina okukola ki ebintu byonna nze gwogamba simanyi wabikwasa mwaka ndowooza ebbanga lyobinkwasizzaako bye bino naye nze bye mbadde ntuuseeko n'owe tubadde tutuuse nga ebintu byonna nze nkugamba ebikumala eby'omwana obimala mu mulamu omutuufu nga ggwe byogamba mbu kitaawo toyagala atambule biki nze byo byongamba simanyi muzeeyi yagoba wabingambako ddi nze sibitegeeranga nako kubanga namubuuziza n'omubuuza nti ye lwaki oyo omwana tewamukkiriza n'abeera awo n'omwana wo wajjanga ku kanisa simanyi ennansana n'omulaba ndibakuyamba bibakuyambye biki naye kati issu ya mwana tudde ku mwana oba kitaawo mwali oba taliimu kuba nze namugamba tulina kuba ffenna okutuuka ku final destination kuba nze nkimanyi byonna byonna bye nali ntuuseeko lwakuba gwayomba n'obaako waya n'okola biki biki n'onyonyola nga bwe wampa akakadde neŋŋamba mwenyinaze akakadde keyankwasa keekaliwa abantu bonna be yaŋŋamba okumpanga sente okuwa sente tewabateerako nti oba bajjeyo
abantu bali mitwala abiri simanyi gwobala kumi no nakuyita muomu nebo nango ino baterako nezibajirayo nebyo byonna tewabibala nebyo ndagidde okukola biki kati wangambo gende wanakiwala kiyingi omaze okuvaako waya obuluza abantu ba gavumenti nagendayo nga kati buli muntu yenna gwolaba kati kabeere minisitaani bonna bali mu kampeyini bonna kubanga beesimbyewo bali mu kampeyini amaofiisi gaabwe baagaleka mu banda sekuritale bebagali mutalina kyayinza kumalira era natuukayo ne mugamba ne ngamba nti era ono ne bwe naamugamba nti nasanze yanda sekuritale nampa appointment bweti ne bweti ngaera ojja kuyomba kubagwa kati ebibyo oyomba buyombi ne nze nkugamba issues kakana tukwate issues yagwe kufuna mwana omwana avudde yatya tumufunye tutya mu buli nsondo oba tumujje kuono nga gw'obadde tuyagala kukolagana naye naye nga tumufunye kubanga abantu b'ogamba ate be tulina okugyako information bogamba kitaawo tagendayo kuba yabatwala ye yabatwala gwe section yonna gy'owulira abo babwekembe bonna bali anda wansi wa kitaawo kuba ye yabasikira yeyasikira jjajja dduka sebbunza bonna yabatwala bw'oba nga waliwo obuzibu obugyewo obugonjoola tulina kuyitamu abo bonna okutuuka ku kinyusi naye ng'obukambwe bukkakkanye obukambwe tebulina kye bujja kumala abantu bakwate ng'abantu full stop omwana yejja kufunibwa mu buli ngeri yonna kubanga omwana w'ogwo wamuzaala oba ali mikono gityo oba gitya bwe kinaaba kyetaagisa mufuna kitya mu mateeka oba mu ki tujja mufuna naye nga kakkana omuliro gukendeeze ekyokukakkana tekikyaliwo taata teyangamba njagala taata aveeyo muwala wange mumulabe mumubuuze taata teyatugoba nga ndi ne muwala wange ne tugendera wasenga nalumasaba nga wasenga nalumansi nga ndeeta omwana enaasa n'okusoma nga taata yangoba yasigaza bintu byange mpaka wale nafunafunawo obusente waliwo oyo mukwano gwange nampa sente nitandika okupangisa ennyumba taata omwana abimanyi ebyo kye nakugambye kati taata waabanga ne bwaba waakuvaayo alina kgenda kulaba minisita nakiwala kingi byabalema taata bwe yaŋŋamba totwalira mivule basirikale saalekeraawo nze mpuliriza omuntu kya kati nno tewakyali kusirika wabula onyongera na busungu buli lwe mpulira zino emboozi zo onyongera busungu esaawa ne kubanga omwaka mulamba tonabagenda kulaba mwana wange nakugambye abantu bewa sente era nkimanyi ekyo nakugambye olina tiki umakinga wali tiki era nakugambye kyewakikola olaba ntuuka n'okuwa omukyalo omulala sente ate naye n'azirya kubanga gwe nalaba omunyumiza byesitategeera kale akakadde ako ogabyeko emitwalo 28 kati tugambye nti noogabye emitwalo 3 nze nakugamba omuntu mu emitwalo 5 sikugambye muwezi jjako nakugambako omuwezi jjako gwelwaki wetumikiriza n'okola kye sikugambye nkugambye omuwa emitwalo 5 sindika 5 tezizijjako sikugamba nko nti ziwe muwezi jjako oba kitegedde bwe bakugambye kwata sente zino bwe zisindikire gundi tomuwazi bwe nkugamba 5 sindika 5 nga nezijjako tozitaddeeko era gwe nkugamba nomutereke zijjako nkugamba mutereke zijjako abasinga obungi baba bansaba zaakulya omuntu nagamba mpayo kiro y'ennyama nomukaa kamuwa mwekitunu komuwa ebiri komuwa omutwalo oyo asaba eyatayimu omuwa mutwalo sirina dda tomuwa mutwalo gwani yakugamba obawe zisindika nabikugambako gwe kyenkugambye kyoba okola kati bino byakususa otegera genda wa minisita nakiwala kingi wali otuukewo ngambe ntuuseewo okuba ekifaananyi ngaoli ku ofiisi ye obabuuza obagambe kyenjagala ompe wano nga sikwongedde wadde n'ekikumi n'eki gwoloza mbuno sirina sente nsobola sindika nkugambye neetaga mwana okugjako okwongeza obukambwe saagala kummanyiira akamanyiira kabakoose mbwa mmannyo tewali kummanyiira ako ke kamanyiiro ke baadde bammanyiiza buli omu yakiŋŋamba nze matovu gyoyo yaŋŋamba ne mpuliriza taata neŋŋamba tosindikira mivule basirikale ne mpuliriza taata gwe mugamba agende Masaka ng'agendayo ku ddiiru ki mwana tumwagala minisita nakiwala kingi bamutwaleyo failure to do that bekiraddira toŋŋamba mbu nate bano ne bwekembe nja mumusiba bwe baba nga balina okukwata omwana bakimanyi bali anda taata taata mumutwale eri baali bampasizzaako saagala agende Masaka ekyo nakisalawo natuma abantu gwogamba muno kino kyotuuseeko naye okufuna omuntu ayagenze Masaka natugamba nti abaana omwana aline bafaatha yabadde mulala ate nga ntaddemu sente endala omanyi sente zenakasindika e Uganda
Ozimanyo muendo gwazo. Ani agendo zisasula. Mivule, bwekembe, bani abantu alomana. Tuga neno basiva. Obukamba, ani mkamba nyitu wanga ya kuntanula. Njagala kwenye kumpulia audio ngo pachifana cha mwana ngongo. Ngongana ntusa wa minisa nechua chinjua kwa chifana iboti. Nemo office wako kwa chifana ngoli mu office. Noo ya aligoli na wewe kwa chifana yobimpe wanu. Mbasi babo nondabe. Tuwane chua ngamba. Oyangala kuntankula. Chawane kublocki za sawa kukula kwa uwaya. Mkukame jagala minisa nechua chinji. Omwaka audio kanyoko uli na njogela. Honyumiza manazi mbusa kugambia. Nonsense. Na kugambia gando ogambe. Genda. Ogambe. Mini sana chua shinji mwangala. Haronyi mza nyoza nsimbu nade sine wena kugamba. Olikachi chamu. Tuwa ntabula. Njakuda muku blocking. Natabu sada. Wewa kulewa mla mogo magayo kuzika. Kaya ndo mwana mwaka mini sana chua shinji. Na frani mwanga mwade. Na kuwa yangambia lero. Egulo nabi sasa mwebidala. Anono mwana walia nilwada chumaya walio. Nila simu kukubila. Honyi mza mandazi mbubu ekembe bichibichi. Bwakame te yangoba. Tuwa nana chongamba. Nachigozi ere nonu. Na hii yali alabiriru wa chachi. Na hii nagenda afuna orubuto ngalimu sini ya eyo kusatu. Iwe yafuni lo orubuto. Ndo uza chachi negamba hii tutademu nyo. Na hii omwana atafunyo orubuto. Ndo uza katuwe ya zara. Nga chachi we yalie pulani zo kulaba ngomwana una afuko msista. Ndo uza niwasala woku tuwa alomwana. So nga mpamvu na hii tuzitandika butandisi. Ndo uza story no wanajiraba adja kuongela nyonyole. Omwana wamuita Nalugo Olivia. Nalugo Olivia ye mwana wa Nachigozi Elena. Sija sukawo wano binsuseko kutegeera gobo bitegedde osobola okumpa engeje tuyinza okuyamba mu mukyalo ono oba osobola okutuusa amaloboozi gano eri obuyinza okulabanga mwana mwalona ayambibwa. Tomunenya kuba mukambwe kuba sebo owaale ku mwana nga ayina emyaka 5 ng'omaze kumbi emyaka 3 towuliza ku mwana wo oba mulamu oba mufu. Bakugamba yagenda agenda suma ku sister biwanvu tujja byongerayo okusinziira ku feedback je tunafuna. It is the final channel. Be in the know. I'm out.